Teri chane unyisizanga muganda wange penge penge. Kuvayo na gambo kirina we kata ba musanze mu studio ye. Omanyi saagala ntalo naye njagala nnyo amazima ebiseera ebisinga. Nze ne penge penge twali tukolera Brian White. Ekyo buli omu akimanyi. Njagala mungambe nti penge penge bebano be yakone kitinga ku Brian White n'abayamba. Kubanga Brian White yali ayamba bantu era nga asaasaanye sente. Nze nakozesa omukisa ogwo okonekitinga abaana 30 Brian White n'abayamba okubajja mu maani. Njagala mungambe nti penge penge ono gwe yakonekitinga ku Brian White n'amuyamba. Connection izo ne Brian White gwe yefuula abudumirirwa abantu zaali za kuzimbira studio na kuzimbira nyumba. Lwaki tewamukonekitinga k'abavubuka abaali abaavu n'abawesente? Kati bw'ova ono osimpasizinga mbu olumirirwa abantu olumirirwa muntu ki? Nze kale kirinawe kata omwavu. Nasobola okununula abaana 30 nga nkozesa connection zange ne Brian White. Inza alumirirwe nnyo abantu seetunuulira bwavu bwange wabula natunuulira abantu abalemereddwa abaavu ate okusinga nze. So toyinza kuva eri n'osimba mannyo n'ogamu ndi kirinawe kata. Nze nina kye nkoledde abantu. Connection zange ne Brian White nafuba okulaba nti ayamba abaana ababonaabona mu maani. Mwabeefuula abalumirirwa abantu gwe. Brian White wamugamba nga kuzimbira nyumba na studio nga weefaako wekka. Olwaleero mwabasimpasizinga mbu mulumirirwa abantu olw'okuba nti eri abasasula. Ate kino nkibagamba penge penge tannafuna amusasula era bw'ana amusasula ojja kulaba nga tali wa people power. Okitegeera? Abo tebalumirirwa abantu, abantu abalumirirwa abantu yeffe. Nze njagala mumbuulire nti penge penge, penge penge, Raymond inti bwe yalina connection ne Brian White yono omuntu gwe yakonekitinga ku Brian White n'amuyamba. Teyasikangaza wuwe. Inze omwavu gwe mutenda ali mu mbeera embi. Nasobola okukozesa omukisa ogwo ne ngamba Brian White nti nze kituufu ndi bubi fine. Naye eriyo abali obubi okusinga nze bali mu maani baalwala, abalala baabasiba, abalala bali eyo abasajja baabeebakako baabakwata, abalala bavunda bali mu maani. Brian White n'abayamba. So olwaleero gwe bw'ovaayo n'osinika ebinnya olw'okuba okoze live zo n'otandika okunvunza n'okusinika ebinnya abantu bakuwaane mbu kirinawe kata bamusanze mu studio ye. Yes, nze nyinza okuba saakola studio naye olw'okuba nti numirirwa abantu sente zo nazikwata ne nziza mu bantu abansinga okuba obubi. Nkyali muvubuka muto nkyasobola okukola nkyusa obulamu bwange. Naye waliwo abaganda bange abalemeddwa abo bentunuulire ennyo nze numirirwa abantu. Ne bwe muddawo ne mulowooza nti abo be mufollowing abantu mmwe nti babalumirirwa babalimba. Nze mbuulira connection ze yalina ne Brian White. Brian White yali agabira abavubuka sente yakonekitinga ani ku bafollowa be? Nze bafollowa bange 30 Brian White yabayamba ne baddeeka. Brian White ne bw'omubuuza olwaleero bwe yasooka okunkubira essimu kikye namunnyonnyola kyali kyakuyamba baana. Penge penge kikye yasooka omunnyonnyola kyakumukolera studio. Bwe muvaawo mbu mugoberera nga ngoberera oyo w'ebipini mu nnyindo. Penge penge, penge penge, muleke kubuzaabuza bantu. Mweddeko platifoomu zammwe muba mwogera ku bantu ate toyinza kwogera ku nze. Nze nina kye nkoze. Nodda ku bulayivu bwo mbu kirinawe kata baamusanze mu studio. Yes, ndi kirina ekyo sikigaana naye mmanyi eriyo abali obubi okusinga nze. Bwe nafuna connection ne Brian White kubanga naye wali omukolera nga nange mukolera. Gwe wasikangoza wuwo nze ne muga Brian White sente z'osaasaanya eri abaana bali wano ababonaabona gwe wanunula ani? Wanunula ani? Temupulitendi nga bupulitendi nzigamba nti mulumirirwa abantu nga connections bwe muzifuna mwefaako mmwe mwekka. Nze buli connection gye nfunye nina abaana bennyambye ate nabo weebali tebeegaana. N'ensi yonna ekimanyi nti nina abaana be nazzaayo nga mpita mu Brian White nga nkyakolera Brian White. Nga nkyakolera Brian White nina abaana be nayamba olw'okuba nti nina connection ne Brian White, olw'okuba nti mpereza Brian White akamesegi n'akaddamu, olw'okuba nti Brian White yali asobola okunkubira akasimu ne mugamba ebizibu abantu bye balina. Gwe ng'omugamba bya studio yo na kukuzimbira nyumba na kukugulira mwenge bwe muva mbu mweyita abalumirirwa abantu. Naye nga in reality mu connections bwe muzifuna mwefaako mwekka. Penga atubuulire, penga aveeyo annyonnyole nti connection yange ne Brian White cause Brian White yali awakinga abavubuka kubagabira sente. Nze abantu be nakonekitinga ku Brian White tobala. Nazzaayo abantu okubajja mu maani ensi yonna yakiraba. Nze mumbuulire nti penge penge yakozesa omukisa ogwo okuyamba ono. Brian White yali akasuka sente ne mugamba zikasukeko mu baana b'omaani ekyo ne kiba. Njagala ombuulire nti penge penge yakola bw'ati, Brian White n'akola bw'ati. Tebalumirirwa ggwanga. Tebalina gwe balumirirwa abo basika bazza waabwe. Temumala budde na bantu bafaanana bwe batyo.
Brian White yali mukwano gwe nga amukubira simu nze okwegatta ku Brian White namusanga amukolera. Njagala mungambe nti Penge yayamba omwana abonabonera mu omaani. Muvaayo musimpasayizinga mbo mulumirirwa bana Uganda abafiira mu omaani wa. Nze connection zange ne Brian White nazikozesa okuyamba abaana ababonabona 30 ne famire zaabwe zinninda bulinzi Kampala kumpa nti nataasa obulamu bw'abaana baabwe. Yes, ndi kirina, ndi mumbera mbi, na ye nasobola okusitula abaana abaali babonabona okusinga nze, ne baddeka. Nze nkyali mvubuka nkyasobola okukola n'emikono gyange ndi mulamu n'enkyusa obulamu bwange. Naye eriyo abaana abaali abalwadde be nataasaako era nkyataasa abaana. Kati nze ow'omutima gwo zaabu toyinza kwongeza ku abo balina mapini mu nnyindo. Tegeera bulungi. Namwe nga muddaawo mubeera ku live Facebook nga mutumanyira mbu kirina wekkata. Yes, ndi kirina, naye oyo omukulu omugagga. Aina omulimu omulungi bwe twali tukolera Brian White yamugamba kuyambani. The same applies tukabaata. Bwe baali bakolera Brian White bayamba muvubukaki bamukonekitinga kwani. Nze nazaayo abaana nga batuukira ku Brian White Foundation, Brian White n'aba one cent. Nze ndi freedom fighter, nze alumirirwa abantu. Mwe mwenoonyeza byammwe temumanyi na kumanya nti eriyo abantu abali obwo by'okusinga mmwe. Kale bwe muba mutuvvoola n'okutuvumirira mwegendereze tulina kye tukoze nga tukozesa connection ze tulina mwe bwe mufuna mweza bweza. Omukama abasaasire ate era abampeera ekisa.